Wona wosizira kubate ngogobero mukutu guno wewe kubate ngo twe kumideko akadeko na amaole getufunye galaganti omchera gubaita Amelia Nambala akwatiddwa akaongezeko nako olwalero era ngakwatiddwa ku hotel gibaita Sheraton Hotel mulumwemu jasobodo kuba atenga kwatibwa mwemberango esodo kubate ngeja ba security guard obaba 10 ba hotel eno basodo kubate nga bakunyeza omchera gubaita Amelia Nambala era bakoze za scanne zenja ulu ne basolo kwate nga bakeberensawo wanone bagwiride ku passport amakumi ana munana iranga kigama nti omukyalo ono basodo kwate bamukunya kunya bannaffe aba ba security ya Sheraton Hotel kwe kubate nga bakubide aba ISO wa external security organization aba ISO kwe kubate nga bakubide bannaffe aba SFC ne basolo kuba atenga bakute omukyalo ono gobaita Amelia Nambala omukyalo inzo kwato mmanyine nga sodo kwate nga ayimbe nyimba nyingi nyo esobodo kuba atenga ziba nyumira oyinzo kubato mmanyiko iranga iliko mumukwano ono mukuru gobaita omukunja omukunja owa BTFM omukulu oyo yasobola okuba atenga bali mukwano ogwali ogwenja ulenyo abajukira obulungi embera yasobola okuba atenga etambula wadde baya ukana bubi nnyo ne bisobola okuba atenga byatambula mukunja n'agamba nti ate yamutwalako omwana byonna byasobola okuba atenga bitambula abadde ona kayimba kabaita kabira kankade ka trendinga abadde ono obuyimba bungi nnyo busobola okuba atenga butambula era nga n'endongo eno asobola okuba atenga agiruddemu omukyalo ono byannaku nnyo yeetaaga okuba atenga asabibwa akadde kano era ng'embeera nga basobola okuba atenga etambula genna akafuna era galaga nti omukyalo ono sibidwa ngomukuru gwaita Luko Wesigire ayogerera polisi omumyuka asobodde okubatenga kakasiza nti omukyalo ono Amelia Nambala omuyimbi akwatiddwa era nga akwatiddwa nga bagamba nti akwatiddwa ne passport ezitalizi ze bagamba nti yazibye polisi yobwegamba era nokukusaba nti baita human trafficking basobodde okubatenga emisango ejo bagimuguddemu bagimuguddeko akadde kana era nga akwatiddwa n'omukyalo gwaita Esther Nassali abadde omu ku mikwano ja Amelia Nambala nga bonna bakwatidde ku hotel ya Sheraton baba buzizza ensawo zino biki mbadde mutwala omukyala Amelia Nambala asobodde okubate nga kola statement nategeeza nti abadde ayina batwala ettake wabula mbuzizza botwala bobe baliwa polisi no kwe kubate nga atametamye a polisi nabagamba kawa mukwate era akadde kano embeera basobodde okubate nga etambula omukyala ono akwatiddwa era nga amannya gonna passport zonna ziri mannya g'abakyala n'abaana ab'obuwala era nga kigamba nti abadde akukusa abaana mu mbeera eyo tumusabira omukyala gubaita Amelia Nambala era bajjukira obulungi 2019 omukyala Amelia Nambala bannaffe aba CPS police basobola okubate nga bamugulako omusango nga kigambwa twaliwo omukulu gubaita sekandi yali amukubye miliyoni nga 7 nga kigamba nti yali alina okubate nga nfuni ya visa eye Sweden netasobola kuba atenga efunika abajjukira obulungi mwaka guise embeera basobola okubate nga etambula kukusa abantu kigambibwa basobola kubate basiba abantu 12 abali misange ejo abali bakukusa abantu mumbera nga basodo kwatenga etambula gego agomuyimbi waffe gobaita Amelia Nambala oyinza okubatenga omuteeka mu ssaala yembera wasodo kubatenga etambula si birungi wadde nakamu bannaffe aba SFC bebali musango guno bannaffe aba ISO musango munene nyo human trafficking n'okubeera ne passport nga bannanyini baazo tebamanyi akadde kano yembeera eyo esobodde okubatenga etambula webali kuba atenga ogobera omukutu guno abajjukira obulungi mwaka gwa 2015 omukyala gubaita Stacia Mayanja naye yali muko mu mbeera eno nga kigambibwa nti yali akukusa abaana ng'ayita mu kibiina kye era nga bagamba nti bingi nnyo basobola okubatenga bitambula era Stacia Mayanja okuva olwo kampuni ye gye bayita Stema yasobola okuba atenga jigala tusabidde nnyo tusabira nnyo omukyala ono gubaita Amelia Nambala abadde tayina fojale n'omu abadde tayina nziro n'emu naye olw'embeera nga basobodde okubatenga etambula akadde kano katulinde polisi esobola okubatenga ekola okunoonyereza wadde nga bangi bagamba nti oba omukunja eyaloze naye embeera nga basobodde okubatenga etambula geega mawulire gesobodde okubatenga tukufunewo n'osobola okubatenga.